Mulooperenga Mukama, kubanga ye bw'aba akola compensation agikola na fujjo. Wangi Katonda bw'aba akompensatinga, ansonyiwe njo nkozesezza ekigambo ekyo, akola na fujjo. Waliwo abayogera ekigambo ekisinga ku kyange n'abasonyiwa, bagamba Katonda agabanga mulalu. Omanyi omulalu bw'aba akwasa ssente bw'ati, ng'ofunye akakisa n'ogwa ku mulalu biliyoni yanga waya zitadde, bw'aba akuwa tabuuza oba akumanyi mwina oluganda oba tomulina luganda, akubuuza bubuuza, do you want this money? Bw'aba ayogera olowooza ategeera, n'omugamba you want it, n'akuwata ekisawo n'akuwa. Gwe bw'olwawo baganda be ne bakusanga gw'omanya. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Akati abatusooka baatunuulira Katonda n'abantu baagabira abatasaana ne bagamba Katonda agabanga mulalu. Wali okiwuliddeko? Katonda agabanga mulalu, naye si mulalu, Katonda ategeera. Naye bw'aba yakusaasidde aswazaswaza abalowooza mbu togasa, aswazaswaza abalowooza tolina mugaso. Bw'aba yakusaasidde aswazaswaza abakolimi, bw'aba yakusaasidde aswazaswaza abalogo.